Bannange, tuli mu Tuli London London. Ne taata wange. We are freezing in London. We are freezing. Alaba omujungu kangende mubuuze. Ma bajja kulya, bajja kulya abazungu. Naye bannange, naye bannange, Naye nga- London. Kati muyinza okugamba mbwa ndi Makindye. Aa. Naye Mukama Katonda wange, Uncle Dan. Kanje. Tuli London. London yene yenyini. Bannange, mukaweza akalungi. Kaweza kanyogoga. Eh. But si ke kali ate akanyogoga ennyo kena. Ah, ah, akeraliikiriza. Akatiisa. Ah, ah. Akakuba katonyetonyemuko. So, Akatinitini. hey, so tekagenda tutiisatiisa nnyo. So 31st njagala mutubeere ffenna, okitegeera? 31st njagala tubeere ffenna. Ah, tugenda Chosen Becky, I'll include myself, my Brighton, tuseke, tukole skit, afande kerekere. Bannange, London wali abasajja Waliyo ne abalungi. Surprise guest. Waliyo families ennungi. Ah, Uncle Dani. Uncle Dan. Uncle Dani, njagala ku mukyala wo, bannange, omwagala Ogenda nnyo. Uncle Dan, mulaba. naye tulina okukyalira. Uncle Dan. Mujja kukyala waka. Wallahi. Madamu abafumbire. Uncle Dan, njagala laba ku mami kubanga Eh. nkulaba nnyo ku Facebook. Lwogenda mami agira. Lwogenda. Munange, she's my best friend. Wow. Eh, she's my best. Nange ninga gwe. Chosen Becky, nkwagala nnyo kuba oyagala nnyo omwami wo n'abaana bo. Amiina. You must love your husband and wife. Yes. Era mukyala wange bambi mwagala. Amiina, Era tolaba. next year njamuleetako e London. Ekitutereevu. Hello. Tusanyuse nnyo okubalaba. London next year. But otherwise, guys, tubeereyo. Kati tugenda kufuna kyakulya. Dani atutwala Richmond ne Claire. Bafike batwala mu McDonald's. McDonald's. Wonna. Kitegeera. Si Cafe Javas, manya biki, it's McDonald's. Abeera nga munyirira. Tusanyusa obalaba banaye Chosen, Mama Brighton aka Alan Cruz. I know. Alan Cruz, I know. baby. I'm so excited, by the way. I'm so How do excited. you feel, Alan? It's Finally, your I'm first in time. London. You are in London. Mulina okuntwalako ku ekisaawe kya Manchester United. All right. Manchester supporter. Hey. Of course, kati Bane. awulira kuli Manchester. Mba nanyumya ki? Aba Man U, nange ndi wa Man U, ndi wa Man U. Uncle Dan, Ndi wa ntwala ku Man- Trafford. Nja kukiyiya. Eri Tuli ebisaawe. wano ffe tuli ba Chelsea and this is my local team. Nze Man U, Man U. Ngimanyi. Leyton Orient, ogimanyi, do you support us? I love Tuko kyalo I love kyaffe. soccer. Ngimanyi. Kakati eno nayo I support my local team nga we mulaba. Yeah, so Alan, olina ogenda Manchester. Nina ogenda e Manchester. Mba nanyumiza ki abaana nti Bruno saamulabye? Siya tesikandayo wasambira. Butereevu. Hey. Yes, so it's nice to see you guys. Nice to see you too. So excited. Uncle Dan, katubale.